Hallelujah. Okay. Mukama yebazibwe nnyo mikwano gyaffe. Twagala okwebaza Katonda nate ku lw'olunaku olwaleero. Buli lunaku Mukama lwakola luba lwa kitiibwa, luba lwa muwendo. Tuli mu saavisi yaffe eno ey'akawungezi kyenzijukira twakoma ndowooza okuwuliziganya olunaku olwa bbalaza. Olwokubiri intaneti netwekyangako, ate olwokusatu tubeera ku platforms endala, naye mwebale kubeerayo, mwebale kugoberera. Twongera okubasabira Katonda abakole bulungi ng'atunuulira okwewaayo kwammwe okwa buli kaseera mu buli kikolwa kyonna eky'obutuukirivu kye mukola mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abakole bulungi, mpeera yammwe tegenda kubabula mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama tukwebaza mu saavisi eno, tusabye otuwa omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amiina. Musumba Gerard Mkuye, tubuuzeeko tulyoke tugende mu maaso. Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kutwagala, mwebale okukkiriza Katonda, mwebale okwewaayo obuteerookinga wadde baabalookinga. Mukama abatuweere nnyo omukisa, katugende mu kuyiga. Amen. Musumba tweyanzege. Mujjukire emikwano gyaffe, tuli ku mutwe omukulu, omutwe gwe tuyise omwoyo omutukuvu. Jjukira omwoyo omutukuvu twatuuka ku ssomo lino nga tutunuulira obubonero ne tukizuula nti omwoyo omutukuvu kitundutundu ku bubonero obukulu obw'okutunuulira mu nnaku zaffe zino ez'oluvannyuma. Omwoyo omutukuvu Bayibuli emwogerako ng'akabonero ak'omulembe gwaffe, ak'ennaku zaffe, ak'ekkanisa ey'abannaggwanga, ak'ekkanisa ey'omubiri gwa Kristo okutwaliza wamu okubuna mu nsi zonna. So kyevudde tugulumiza Katonda okuba nti atuwadde ekisa okugabana ebigambo eby'omwoyo omutukuvu. Musumba watubuuza ekibuuzo ekikulu buli muntu kyalina okwebuuza nga tannaba kuva mu dduniya. Tekirina kye kitukola ne bw'okituddiramu. Ekibuuzo buli muntu yenna tokibuuzizza muntu, oba ye batakikubuuza kyebuuze. Kyekibuuzo ekiri mu Bikolwa by'Abatume 19 olwokubiri. N'abagamba nti mwaweebwa omwoyo omutukuvu bwe mwakkiriza. Ne bagamba nedda n'okuwulira tetuwuliranga nti waliyo omwoyo omutukuvu. Eno yali church egenda mu ggulu. Kyokka luli twaleka tubagambye nti omwoyo omutukuvu ke kabonero, seal akatuweebwa. Endagaano yonna etalina stamp nga terina seal ziba nfu mu civilized countries. Mu uncivilized societies teziba nfu obo sometimes. Bwe kabanga seal bagiyita mwoyo mutukuvu gye balina okuteeka ku bantu. Nze ndowooza ekkanisa yandibadde so mindful about their seal. Yandibadde erowooza nnyo ku kabonero ak'ekkanisa akagiweereddwa okusinga akabonero ak'ensolo. Akabonero k'ekkanisa mwoyo mutukuvu tukijjawo ekyo. Befeso essula 1:13. 1:13. Tugenda tusoma mpola tubeeko okuyiga kwe tufuna. Befeso 1:13. Era nammwe mu ye bwe mwawulira ekigambo eky'amazima, enjiri ey'obulokozi bwammwe, mwoyo
n'okukkiriza bwe mwakkiriza ne muteekebwako akabonero n'omwoyo omutukuvu eyasuubizibwa. Kakati oluganda terukijjaayo. Lubanga olugamba ne bakusaako akabonero ne bakusaako n'omwoyo omutukuvu. Naye mu Luzungu ogenda kuwulira Bayibuli y'Olungereza bwekireeta. So tugambye Befeso essuula emu 13 n'olw'14 nga lugamba gwe musingo gw'obusika bwaffe okutuusa envuma ya Katonda lwe rununulirwa, ekitiibwa kye kitenderezebwe. Amen. Mu Luzungu agambye, and you also were included in Christ when you heard the word of truth, the gospel of your salvation. Having believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit, who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession, to the praise of his glory. Ulira akagambo, ulira line eyokuna. We are given the seal of the Holy Spirit. Naye olwokuna lugamba, who is a deposit. Who is a deposit. Kati sooka obitwalero kale literally. Waliwo ekibanja ky'ogenda okugula. Naye n'owaayo deposit. Omusingo. Kati bw'owulira oluganda luyinza okukiremesa gwe okitegeera. Naye bwe bagamba nti sasula deposit. Oba okitegeera. Ofuna obukakafu nti ddala. Obukakafu. Oli serious. He is a deposit. Bwe oba towaddeeko deposit. Omulala yenna asobola okigula. Deposit esiba sayidi zonna. Atunda n'abeera takyanalukusa kwongera kutunda. Atunda aba takyatunda. N'agula ayina kumalayo. Mpaka ekiseera ekigere. A deposit guaranteeing our inheritance. Wano wokka woofunira garanti nti olina obusika obukakafu nti oli ku muwendo gw'obusika nti olina obusika obwa Katonda. Omwoyo omutukuvu yekka bw'oba toweereddwa mwoyo omutukuvu. Nze ngamba wanditidde nnyo n'okusinga bw'otya 666. 666 ejja kuba egarantinga busika obw'obulamu obutaggwaawo obw'omuliro. Kubanga bw'owulira abantu nga boogera obulamu obutaggwaawo gw'olowooza obwa Geyeena bw'obuggwaawo n'obwa Geyeena tebuggwaawo. So obulamu obutaggwaawo bwa mirundi ebiri. Bw'ogenda mu muliro oba ogenze mu bulamu obutaggwaawo. Bw'ogenda mu Geyeena manya mu ggulu era oba ogenze mu bulamu obutaggwaawo. Naye ng'obutaggwaawo obumu buli so painful. Naye byombi biriko ekigambo eternity, emirembe n'emirembe. Kati ono agambye guaranteeing. Kati Katonda bw'amala okutuwa akabonero ak'omwoyo omutukuvu, kati Sitaani naye ayiiya akake. Mwoyo omutukuvu perfection yeebeera ku 7. 7. Kati Sitaani naye akola forgery, aleeta 666. Naye ali kagaba, naye abaweereddwa akabonero ak'obwa Katonda ak'omwoyo omutukuvu ne bakakuuma. Tebayinza basaako 666. Tekisoboka. Obadde okyasoma. Badde nkyasoma n'atugamba guno gwe musingo ogw'obukakafu of our inheritance until the redemption of those who are God's possession. But we guarantee getting the Holy Spirit is being guaranteed. Kukakasibwa. Oba okakasibwa.
naye jjukira bagiyite deposit. Extreme grace teachers mark the word deposit. Oba tonnamalayo musingo muzeeyi yakyogera bulungi yagamba looni mwalya looni ebigambo ebakozesa biri bya accounts mwe mwasoma aba economics kasita owulira deposit nga badepositinzeeko wabayo debt emabega kati ebbanja lino lye tulina olw'omusingo guno Barumi 8 tewaliiko omusango bw'oba tobikuddeyo abantu bajja kugamba siwewo Barumi 8 tetulina kitugoba katusomeyo. Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Barumi 8:12 bwompubisiza bw'okyogedde Barumi 8 Okay, Barumi 8:12 agambe, therefore brothers we have an obligation but it is not to the sinful nature to live according to it. We have an obligation. On agita obligation. Obligation. Tuli mu Barumi 8 essula ya 8:12. Njagala mukwate ebigambo bino bitya. Bayibuli egambye omwoyo omutukuvu ke kabonero eri abakkiriza nti akabonero ako katuweebwa ng'omusingo deposit. Omusingo guno webagutuwa ti oluvannyuma ne tubeera ne garanti. Omulimu gw'omusingo kufuna garanti nti tulina obusika obw'obulamu obutaggwaawo musingo. Kati genda maaso Barumi 8:12. Therefore brethren we are debtors. Kyebadde nnoonya. Therefore brethren we are debtors. Tuli mu lulimi lwa accounts kati. Mikwano tulina ebbanja mu Luganda bw'agamba. Ebbanja lye tulina sirya mubiri. Agenda dikubuulira which debt. Not of the flesh. Not of the flesh. To live after the flesh. To live after the flesh. For if ye live after the flesh, ye shall die. But if ye through the Holy Spirit do mortify the deeds of the body, ye shall live. Nti naye abaluganda tulina ebbanja omubiri si gwe gutubanja okugoberera omubiri. N'agamba buli anaagoberera omubiri agenda kufa, naye anaagoberera omwoyo agenda kuba n'obulamu. Kaakati omwoyo ono ng'omusingo we gumala okutuweebwa tusigaza ebbanja, we become debtors. Naye ebbanja ku bantu ababiri tulina gwe tuteekwa okusasula ku mubiri n'omwoyo. Agambye we are debtors, tulina ebbanja. N'atubuulira atulaba buli omu asasula. Nyina ebbanja nga tuliwulira naye we tugenda okujjayo okusasula ate tusasula atatubanja. Kyava atulabula n'agamba abooluganda tulina ebbanja. Bbanja ki? Liri taata yasasulayo omusingo. Nti naye ebbanja lye tulina omubiri si gwe gutubanja, naye omwoyo gwe gutubanja. Si mwoyo mutukuvu ku luno, naye omwoyo gwe gutubanja. Omuntu w'omunda yabanja, si wakungulu. Naye ono alaba tusasula wakungulu. Omuwandiisi n'atuwandiikira, bannange ndaba mujjayo buli lunaku ne musasula ne lisiiti ne mufuna otyo. Naye gwe musasula tabanja. Abantu basasula omubiri, omubiri we gwetaagira nga gutaddewo ebbanja tegumulagana evidence nti oba nagwo gubanja. Gwo kasita gumulaga nti guyina gubanja ng'abantu bagusasula, baguweerawo mu kaasi, baguweerawo
kira kumachanga nga ebitundu by'empale ebimu bikola effujjaawo nga waliwo obutundu obwagala okutaama kaagala genda kataamye kabanja kakati bw'oteekyanga kumanya nti gwe obanja ki oba ogenda genda okay tutegeeragane oba ogenda genda nze tolina kyommanja gezo bugambe mujja kulaba nga waliwo okukkakkana bwino ebikwatagana n'obulamu obutaggwaawo tewali kyakkola ebigambo ebimu mujja bigumira yogera n'obutundu bwo gamba obuntu bwo nti tobanja ebbanja lye tulina myoyo gyaffe muntu wa munda yabanja kati byabanja bye tujja okubalukiraawo eri mu Bagalatiya 5 okuva ku lw'18 mpaka ku 2 okuva ku lw'22 kuva ku lwabiri paka 22 byabanja tujja bituukako bye bayita ebibala bye bayita okukola okwagala kwa Katonda naye ebibala ebyo byani bya Mwoyo Mutukuvu buli wobala ebibala oba okendeeza oyongereza ku deposit eri gye twafuna naye obuzibu percentage yonna ennene gye tuzze tukola ya mubiri ebintu byonna program gye tufulumye omwaka nga gutandika abantu be batono abateekako ti mwaka guno bino byenjagala okutuukako okusoma bayibuli nenjimalako nyina okujjula Mwoyo Mutukuvu abaana bange bagenda kubanga bakutte ennyiririza bayibuli ngenda kukola ku lusedi 15 buli awandiika ebintu bye poloti nyumba mukazi poloti nyumba mukazi motoka byonna byonna ogenda okwekuŋŋaanya nga gwe weeweza okusasula tabanja era ebyoyo mubiri babiyita nnyongeza ebigoberera obugoberera ono mu bw'anaabanja ono abanja bw'anaabanja ebyobwakabaka bw'anaabanja ebimuyingiza mu bwakabaka kubanga ye yabanja ono tumufuuwayo bufuuyi tumuwaayoko incentive olw'okuba abaddewo endagaano zonna nga zikolebwa ez'amabanja omubiri gubaddewo nga witinesi era baguwa otyo tuguwaayo akerosi nekulyayo percentage naye ebintu ebibadde byatuuka ng'ate omuntu w'omunda yalya ka percentage kerosi so mikwano gyange kyetuvudde twagala ekibuuzo kiri buli muntu yenna tova ku duniya nga teweebuuzizza kibuuzo oba nga tokibuuzizza muntu mu kkanisa yonna gy'oba olazeemu mwaweebwa Omwoyo Omutukuvu we mwakkiriza mu bikole batume 12 ekkanisa mbayita mukonsentratinge mukomeewo tukonsentratinge ku Mwoyo Omutukuvu yagenda okutuyamba bayibuli yamwogerako musumba mu Yokaana essula 16 layini ne bw'ova ndooza ku ya 8 lwaki tufuba okulaba ng'omuntu ono tumumanya tosobola kuyingira bwakabaka tosobola nga si abirimu amasomo ge gandibadde mangi nnyo abapentekooti yatuweesa erinnya yatuyisa pentekostoozi naye ekibuuzo nammwe tukikomyawo gye muli mu pentekooti waweebwa Omwoyo Omutukuvu we wakkiriza oba wasigaza linnya nga baasi z'Abaganda obulo babuuza nti mwafuna linnya oba mwaweebwa baasi z'Abaganda otuukawo nga temuli Muganda no wali ku baasi z'Abaganda yewaawo era toyinza nakumanya bayitangawo baasi z'Abaganda oba nga boolaba ku ssaawa ya Queen naye nga ya Queen yaddi ebintu bwe bityo bisigaza amannya just nga tebirina makulu malala naye naawe oyinza okusigaza erinnya waweebwa Omwoyo Omutukuvu gwe wakkiriza abaana bammwe mwebale kubayigiriza kukwata nnyiriri oyo kulamu waaka n'abasiraamu bazikwata naye Omwoyo Omutukuvu bamutegeddeko
ekyama kino bakitegedde kubanga yekka olulyo olulabye Musumba ndulabye sebo lusome tuli mu Yokaana 16 olunyiriri wagambe tusame line okuva ku y'omunaana tusomeyo okuva ku y'omunaana akantandike n'ey'omusanvu ng'agamba but I tell you the truth mbabuulira amazima it is for your good that I am going away kigasa mwenzi okugenda Kristo yayogera unless I go away okujjako nga nvudde wano neŋŋenda the counselor will not come to you kansala omuwi w'amagezi tagenda kujja omuwi w'amagezi Musumba ebigambo bya Bayibuli twatandise okugenda tutundula kimu ku kimu lwitwasose mu lulimi lusuubuzi economics accounts yalimu zi deposit yalimu guaranteeing kati tugenze mu lulimi lulooya lunamateeka the counselor abantu bamuyita mu Luganda omuwi w'amagezi naye bamutegeera nga advisor awutaggululamu si advisor si muwi w'amagezi si muwi w'amagezi advisor the difference between a counselor and an advisor enjawulo kati awo tufunuddewo enjawulo y'omuwi w'amagezi n'omuwabuzi an advisor has no option, does not take any upper hand to your decision. Omuwi w'amagezi tatwala beetu tafuna beetu ku ekyo ky'olina okusalawo. He does not have a right to what you are going to decide. Takusalirawo ku ekyo ky'ogenda kusalawo. But a counselor naye gwe bayita omuwabuzi. Oh, this like a counsel actually. Counsel. Tujja mulabanga bamuyita advocate. Omuwolereza. The proper word. Era ojja kusangawo mu abasoma Amplified Bible bajja kuwandiikawo ekigambo advocate. Omuwolereza. Kakati bwe bakozesa title ya counselor baba bamubalidde mu nga toyina option nga counsel ye ebanga decision nga just single drifting if you slightly drift away from his counsel. Onzijukiza omusajja kankakuwe katono ali mbase kabaka ali mucho mirembe bamuyita Akisoferi. Akisoferi yali nabbi naye nga muwi w'amagezi actually yali omuwabuzi wa kabaka Daudi naye nga bagamba nti ekigambo kya Akisoferi nga kyenkanankana n'ekigambo kya Katonda Akisoferi nga Akisoferi bw'akusanga n'akulagula totawaana genda kubuuza tobuuza muntu mulala yenna. Kakati ono Mwoyo Mutukuvu tumugeraageranye ne Akisoferi Musumba gwatujjukiza nga takubangako mpewo kyofala abaamutyanga. Kakati Omwoyo Mutukuvu si advisor naye counselor nga counsel gyakuwa it is the proper guidance ng'oyina option yemu you either togigoberera oba gigoberere ogende okole kifu togigoberera owabe gigoberere ofune ekituufu. Yenjawulo wakati wa advisor ne counselor. Allow everybody to advise you, kiriza buli muntu abeere mu w'amagezi, but never allow them to decide for you. naye tobaganya kusalirawo. You remain with a decision making, that the authority of making decisions. You remain with the audacity to make your personal decision. Very good. Akukodesite teacher wange yakabuka. Kakati ate kuono counselor counsel gyakuwa ebaamu authority ebaamu perfection nti bw'ogivaako gw'onoomanya counsel ye eri stronger and more perfect than your decision which you will make. Kubanga Musumba ogenda n'obeera ne case katugeze olina musango baakuwa waabidde n'ogenda onoonya counsel n'onoonya munnamateeka n'omunnyonnyola bampaabidde kino na kino n'akubuulira nakkubira ttooki nagamba okusinziira ku mateeka
kyebakuwa omusango gwe bakuwabidde genda mu maaso gukkiriza naye bw'oba tokoze ekyo bajja kukusinga. Mbuuza wamutemye namutemye lwaki wamutemye bwabadde busungu. Okay, kale nga bwogambye nti wamutemye kakati tugenda mu kooti naye bwe tutuukayo kkiriza ogambe bwabadde busungu. Mu mateeka ga Uganda obusungu obwettumbiizi it is a defense after you have been provoked. Naye bwina kuba immediately awe ba provoking de nti ekyakubadde mu maaso kyewalonze naye tekireeta remission tibakujjeko omusango gwonna naye kikendeeza kati woba wamusse ebadde mada bagikendeeza neefuuka manslaughter. Kati omala togenda ku bigambo bya looya byakuwadde n'otuuka wali nogamba namusse naye abadde ampitiriddeko baatusiba. Ekikwekweto kya motoka we kyajjira baatukwata nga nvuze nnyo navuga nnyo emmotoka yange. Wavuga nnyo kyeki olwo sipiidi ne basaasira ssente zange ez'ennyonoona okuvuga emmotoka yange emipiira ogimalako. Ne bankwata ne bansiba naye bwe bansiba bwe natuuka mu mukomera netekinga liidi otuuse mu kaduukulu omanye omunyo buli wogutadde gubamu nnyo gwogusigala gunoga ne bwe banzikiza era we natuuka nga mbannyonnyola bannaye wano nziira nga mbayisizaamu awo nga wabagamba tayo bimanyiira konsi bimanyi bino ffe batusiba muno ze mazeemu ennaku nnya konze nze mpulira nziira siwulira oxygen ng'akantu katono nnyo ndowooza kali fuuti nga 6 nga katini nnyo naye nga twepakidde bwe tuti nga tewaliwo siza ate temuli ttaala ate kampi. Kati ne basalawo beenyike ayagala omusajja ajja kufa naye bwe beenyiga banti ennyindo neziteeka wansi w'oluggi neefunako oxygen nga we mmanyiira. Kati nenteekinga liidi mu mpolampola bwe naddamu obulamu nebuuza kati gwe bakusibira mazeemu ennaku 3 bansanga mbu nsomesa nga siina biwandiiko nga nsomesa okulaakulana RDC nandeeta wano nansiba tikakati olwo mpaka ddi timazeemu ennaku 3 kakati gwe olina kufuluma wano nga tosasudde wadde 10 towaayo wadde 10 kubanga tulina kye tuyita 24 hour rule. You are not supposed to be here. Funa omuntu wo agende alabe looya agende basabe abiskopasi bakukimeyo bakugjeyo bakukomyewo bakuleete ate bw'oba yayisiddwawo eno olwo oba babe balina kukuta oba bagende ku human rights bakute buti tolina kusibirwa wali ku kaseero. Polisi terina lukusa lusiba muntu ennaku ezitali za weekend okusussa essaawa 48 oyo n'awulira ne bamanya nti nyina bye mmanyi ne batandika bafunye omulamuzi ekyomulamuzi agenda kujja bakusomeramu olwo bansomeramu nze nali munwana n'omusirikale yankuba ne muddiza naye kati wobeera gwe tomukuba yankuba ne muddiza n'omugaa nti resisting arrest kiriza to resisting arrest waliwo awo omusango ogw'okuwoza naye bw'onooba owozezza nnyo gamba yankuuna nga mpulira nfa neneetaasa nali neetaasa baali bameka abakwata tibaali bana otyo amaanyi ge bakozesa abantu abana ku musajja nga ggwe omukadde amaanyi ago gaba tekali proportional. The power being used when you are arresting a criminal must be directly proportional to what the criminal you are arresting oba is having. Application of that power nemugaa kati gwe kyo kyogamba kitokozesa musekuzo okunyigiriza munyeera otyo tokubisa nsiri musekuzo oba tiya gaasi oba enzige kakati
ekyo bwe namaliriza obbannyonnyola bonna ng'abamu bagamba gwekkiriza onokkiriza oweebwa ekibonerezo kitono olw'okuba onooba tosumbuye kooti kubanga wakikola nze nakwata naleepinga omuwala kati abo nga mbannyonnyola negaabo wamuleepinga yakkiriza kyakkiriza naye mune sikiwambu sente zimala gamba there was consent handi yagamba nakwatisa kifuba kya wamukwatira nga mbabuuzaawo nga mbalaga bwe namala obalaganga tiyalika yali waka n'afuluma ng'agenze ku poliisi nenteeka wano mbu reepu nemugaa gwe toyina musanvu toyina reepu baleke bagende mu kooti totya kusinkana mulamuzi musisinkane nti awo wennyini musibe munno yajja okuwa amagezi nga tuli awo kakati buli omu bwe namala omuwa amagezi omulamuzi tumusinkana saawa 4 basooka mulamuzi najja ne balondamu bwe batyo bwe bakikola ne balondamu abagenda okweyongerayo mu kooti omulamuzi ono ayisaamu akatono kati omulamuzi ng'akwata omu ku omu kati wabaawo gwe nawa amagezi ne mugamba teweegaana n'agamba saakikola ne bagamba twamukwata lubona nga nkola ki mbugoyambala simanyi ngaokola ki n'agamba abambala mubakwata ngaebye namugambye babivuddeko doyo ne bamuteeka wali babongerayo buli eyava ku magezi ge namuwa bamwongerayo teyawulira amagezi ga kanso mbadde ndeeta ekyo ate nze olwatuuka nenyinyonnyola nabadde nvuga mmotoka yange ku sipiidi nabadde nvuga sipiidi nene omukyala nambuuza waayi kubanga oli yampulira ekiro nga mbasabira n'agamba ize pastor kati omukyala nagamba mungu asifiwe konze oluswayiri ndiwulira asifiwe bwana naye konze asifiwe sana si bwana mwamuzitomuyita oluwulira buwuliza konze asifiwe nagamba pastor wabadde ovuga sipiidi konze nabadde nvuga sipiidi lwaki wabadde ovuga sipiidi tewabaddewo kapande konna akaŋŋaana okuvuga sipiidi ku luguudo we bankwatidde mu kitundu bwekiti mulamuzi ne bwe tugenda tewaliiwo kapande konna okuviira ddala mu kitundu bwekiti okutuuka mu bwekiti tewali mulamuzi naga isiti sirikale naga ko tewakaliiwo mulamuzi naga pasita ojja kulaba segondi omukulu waliwo awo osi biki ojja kwogera ne osi akute oddeyo nga siira musango era nembalaawo ne bampa ne kamere bagulira n'emmere ne bagaa kanisa ki walya ku poliisi nalya ku poliisi ne bagula ku sente zaabwe ne bagira bintu byonna bulungi nempaako ne basibe bannange nze nga ndi bweru ne banziriza emmotoka yange nenvayo ku poliisi ey'ow'obulenzi era afande mwiru gwe wansiba wansibira obwereere naye mukama mulungi nyina bye nayiga naye bambi abasibe baalokoka kale tubadde ku kiri kyoyogera nti advocate kansala waliwo akuwa amagezi nga olina okukakebera n'amagezi g'otalina kukebera we are talking about the Holy Spirit ekkanisa ewuguse kyekizibu okusanga samoni mu makanisa nga ziri ku mwoyo omutukuvu kyebandibadde batunuulira ennyo kubanga buli kabonero ak'omulembe ogwabangawo katunuulirwanga nnyo mukoomwe muli obulokozi bwe bamenyereke bagendanga batunuulira obubonero obwo gw'endagaano ez'enjawulo twabukoonako naye tujja kunonako obumu twatandikira mu edeni nga balina akabonero akakaliba akabonero kakaliba twakatunuulira ne tujja balina akabonero akalala kaali ka muti akone tukatunulira tujja katwogere ku bino abakulisaayo bategeere ebyangu mu birembe bya Nuwa mu biro bya Nuwa tulaba akabonero ka musoke nga mukama yeeyamye sirida mukuzikiriza nsi n'amataba era bwe munaakalabanga mumanya ne batunuulirangaako ne bakeetegereza okwekumira mu butuukirivu
aka Ibulayimu ne baleeta aka Ibulayimu nakola endagaano Mukama n'amugamba nti akabonero ke nkuwadde kukomola nga balina kutunuulirako ne bakeekuumanga nga ne bw'obeera munnaggwanga bw'oba oyagala okujoyininga famire ya Ibulayimu okunira kukomola nga bakomola naye nga bakuguze n'ebintu munnaggwanga kali gwe musiraamu bakusalira bwereere nga tebakuwadde wadde 10 ne tweyongerayo akabonero obulala bwe bubonero akasabbiiti nga abajja mu nsi ey'Emisiri abaleeta mu nsi ensuubize n'abawa akabonero ka sabbiiti nga balina kwekuumaako kwe balina okwekuuma kati ekkanisa bagiwa akabonero kaayo ekkanisa neeweebwa akabonero kaayo ak'omwoyo omutukuvu nga bwe tulabye mu Befeso essuula esooka olunyirwa 13 ne mu Befeso 4 olunyirwa 30 ekkanisa nesala okunoonya ka kisolo neddayo eri kwemabega emabega bassebo ne bannyabo twekiseera weebuuze ekibuuzo okibuuze balo were you given the Holy Spirit when you believed kibuuze kaziniwo kibuuze abantu abo bonna abagamba nti bakkiriza mu katuliki kibuuze abasosodoti mwaweebwa omwoyo omutuukirivu bwe mwakkiriza mukibuuze barevulandi bammwe mukibuuze abakulembeze b'amakanisa bapasita mukibabuuze were you really given the Holy Spirit when you believed lwaki tukibuuza mujja kuddayo weebuuze Pawulo lwaki ababuuza ekyo lwaki ababuuza yagenda mu makanisa mangi naye bw'atuuka mu eno n'agitunuulira n'agyetegereza nga one era mumusumba nga ngenda okutuuka ku kya Pawulo nti omuntu yenna lwaki twalibadde tugamba nga tetunanenya muntu lwaki ayomba nga tetunanenya muntu lwaki abongoota mu saaviisi twalibadde twebuuza naye nga sinnamuyombesa yajjula omwoyo yaweebwa omwoyo omutukuvu nga setunanenya lwani avumira ani ku kituuti twalibadde twebuuza naye ye yaweebwa omwoyo omutukuvu omuluŋŋamya ebyo ataweebwanga mwoyo omutukuvu amagezi agajjewa obusobozi abugjewa nga tonabuuza nti agoba atya mukazi we ng'akyali mulamu ng'ate baali bampeta n'awasa afuna omulala nga tonabuuza bwe yalokoka bwe yayingira yafuna omwoyo omutukuvu bwe yakkiriza kuba ye resistance agijjewa kubanga tulina ebbanja naye omubiri si gwekola ki si gwe gubanja omwoyo guno gwe gutubanja ate siiru gye baatuwa ng'omusingo ya mwoyo omutukuvu kaakati omubiri gwonna bye gusavuwaza byonna bye guteekako tebituyamba tuba tusasula mukyamu nga tetunatunulira bino byetugamba nti omuntu ne muwa sente zange n'atazinziriza ng'ate mulokole muobuuzanga ye yajjula omwoyo omutukuvu kubanga omwoyo bw'aba waali omuntu nga yaweebwa omwoyo omutukuvu ne bakuwa sente n'oweewola sente z'abandi omwoyo akujjukiza gigino emirimu gye bagitugamba akujjukiza nga bwe tugenda okulaba ku mirimu gye omwoyo omutukuvu tugenda kulaba emirimu gye naye waliwo akantu kenjagala basooke bajjukire nti ekkanisa ya Kristo agigaana okuoperatinga it had to remain dormant in local down mpaka nga bamaze okuweebwa omwoyo omutukuvu tebalina kulabikako wabweru amaze okufa bw'afa asasudde omuwendo naye tebafuluma nga tebalina siiru tebafuluma ebikemo biba bigenda kubakomba era wulira bikola by'abatume emu olunyiriro lw'omusanvu agambye bw'ati he said to them it is not for you to know the times or the dates for the Father set by his own authority. Number 8 is where is the reason why I'm here. Verse 8 igambye bw'ati but you will receive power naye mujja kufuna amaanyi when the Holy Spirit comes on you omwoyo omutukuvu bw'anajja ku mmwe and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and era mujja kubeera abajulirwa bange you will receive power the power obusobozi amaanyi ago agasobozesa omuntu okukola ebyobwakatonda okweresa kyovudde olaba nawali kubibala si ffe tubibala bibala bakiyita ekibala eky'omwoyo omutukuvu soma n'olwokuna waggulu ku lwokuna agambye bw'ati on one occasion while he was eating with them he gave them this command do not leave Jerusalem but wait for the gift
my Father promised, which you have heard me speak about. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Munaku ntono. Ababulidde waliyo n'ennaku balance w'ennaku. Mugenda kubatizibwa n'Omwoyo Omutukuvu. Jjukira wano azuukidde. Abagale temufuluma Yerusaalemi. Temufuluma Yerusaalemi. Nga temunnaweebwa Mwoyo Mutukuvu. Ababulizi b'enjiri tofuluma mu church. Church terina kukola missionaries. Ezisuka boundaries z'ekkanisa eyo. Mpaka nga muweereddwa Omwoyo Omutukuvu. Olw'ekumi n'essatu bakikolerako ekigambo ekyo mu ndayini ey'ekumi agambye bw'ati Mukama mbeere endufune agambye when they arrived they went upstairs to the room where they were staying. Those present were Peter, John, James and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew. When they came back nga bava ku lusozi lwa Zeyituuni bava muwerekera ne bakomawo immediately babaganya okufuluma temufuluma wano nga temaze kuweebwa Mwoyo Mutukuvu ne beggalirayo ennaku 5 50 days kulwa 51st ndozi actually olwatano 49 days 50th ennaku 5 Omwoyo Omutukuvu najja awo nabali mukweteekateeka bali mu kisenge ekyawaggulu balindirira basooke bafulume nga temunnalowooza genda you given the Holy Spirit when you believed. Tetuganyi invitation is osidina bichitwa na byonna sekuyayanira. Why are you given the Holy Spirit when you believed? Okugwa kwa feko na awe kuvudde. Era obuulya omusonga ensonga lwaki Pawulo abuuza abantu bano mwaweebwa Omwoyo Omutukuvu lwaki atuuka mu kkanisa ng'erimu abantu 12 senior pastor yatambudde tabangako na assistant pastor mbulamu bwe taliiwe kkanisa yagireseewo kakati omugagga atambudde Apollo musule 18 pastor gye bamusanga mu bikolo by'abatume ng'ali eyo abumbujja mbu abuulira njiri naye bamutayiriza eyo gwe basooka okusalako ne bamuyita Akwila nani ne bamusisinkana Priskila ne Akwila ne bamuwulira abuulira enjiri asuula enjiri ne baga ng'ayaka bannanga ayaka mu mwoyo bwe baawulira ng'ayaka mu mwoyo ne bagana naye abugujja tamanyi kkubo lya Mukama waffe enjiri yagisuula asuula enyiriri ayina waatasukka mbu ne bamukwata ku mukono ne bamugaa jangu tukuyigirize ekkubo lya Mukama waffe kati Pawulo agendayo n'alaba desperation yali mu church kubanga imagine ekkanisa ng'erimu abantu 12 emyaka gyonna gyemazeewo nga Pawulo yeewuunya mwafuna amaanyi did you receive the power because bwajja witnessing tewaliga bagamba nti buulire enjiri kamala jja nze nalabira ku muganda wange namuto wange olunaku lwe yalokoka yatambula ekyalo kyonna ng'agenda ategeeza mikwano gye nalokose enkeera najja nga mpaayo ennyiriri awulira ayina kyafunye omuliro nga gumuvuga awulira so witnessing bye mugamba nze siri mubuulizi wa njiri sooka weebuuze wafuna Omwoyo Omutukuvu bwe wakkiriza nalokoka naye abewaffe tebamanyanga naye nga wafuna Omwoyo Omutukuvu n'omala omufuna osobola osirika tosobola wabaawo oyo ye yennyini yakubatiza n'omuliro n'owulira omuliro Yeremiya gwe yayogera Yeremiya agamba nti bwensirika pulira gwokya munda mu magumba gange 9:21 oba 2:9 kwebyo ebbiri nti bwe ŋŋamba nti simwogereko nti era siyogerere mu linnya eryo mpulira omuliro nga gububuuka nga guva mu magumba gange nga gunyambuka nga sisobola kukiziiza nate buli woba
omutukuvu. Church, come back. Bannange mukomeewo mupadde. Mupaalidde mu bintu bingi. Mupaalidde mu bintu bingi. So mukomeewo. Church, come back. Ku kabonero kaffe. Mulowooze kabonero kaffe. Ak'omwoyo omutukuvu ekkanisa zonna ziriva izinge. Ennyombo zijja kukoma. Omwoyo omutukuvu ajja tulamula. Ajja tubulira byonna. Musumba. Okugira nga obadde olina kyoyongerako awo. Njagala wali 16. Emirimu 3 eminene. Enga bwe tufuluma nga tetulina mwoyo omutukuvu. Biba bitusaze. Tuba tugenda gwa mu nnyombo. Kyova olaba twefuma bwefumi. Katonda atuwadde obugagga. Mukama atuwadde amarediyo. Abantu buli bawulira property ye. Nkuba nkuddize. Media etulemye okukozesa. Nkugambye tuli awo tuvuyiza wakati mu bugagga. Kuvuya kwennyini. Naye 16. Yokaana owabadde ovudde ku lwakumeka lwamunaana. Olw'omunaana twavudde wagambye nti when he comes bw'alijja he will convict the world of guilt. Bino byakola. He convicts the world of guilt. Alumiriza ensi in regard to sin. Omusango. Otyo ku lw'ekibi. And righteousness and judgment. Alirumiriza obutuukirivu n'omusango. In regard to sin, because many do not believe in me. Kati ebintu bino musumba bye tuba tumalirako. Waliwo ingredients 3 ekkanisa ze yeetaaga okugambulula mpola. Guno omulembe we tutuuse twetaaga kugattulula lunyiriri ku lunyiriri, kuzitundula ng'atundula ekimuli kya vanira. Si nvunza. Envunza zimanyi otutulikirayo. Okay. N'ofuna mu masira gwe tezikulumanga oteeba nte. Nze nali Capital City. Uliriza musumba nsomera eri. Musonyiwa ogoba kusigigobya naye mbaji wa mu kulive. NIV. Tofaayo. Nja kuwa kyolya. Otyo. Agambye he will convict the world of sin. Agenda tulaga ebintu 3. Emirimu eminene 3 ebisigadde mwe bigenda okugwa. Emirimu eminene 3 egiri ku level ey'ensi yonna era eri ab'ekkanisa. Okay, tuli mu Yokaana 16. Olunyiriri olw'omwenda. Nkuzeeyo ku lw'omunaana agambye, and when he is come he will reprove the world of sin. Otyo agenda kulumiriza ensi ekibi. And of righteousness. Agirumiriza obutukuvu. And of judgment. Agirumirize n'omusango. Verse 9. Kati olw'omwenda. Of sin. Agenda kulumiriza ensi ekibi. Because they believe not on me. Obutakkiriza mukama waffe Yesu Kristo. Ensi waliwo omwoyo omutukuvu bw'abazze ewulira buwulize ebbanja. Ewulira buwulizi ng'eyininga eriko omusango. Abatakkiriza akulumiriza. Kyova olaba ne mu Buwarabu waliyo abalokoka. Kyova olaba kaabe Nabbi Muhammad mulimu hadithi egamba emmeme yange njiteeka mu mikono gya Yesu Kristo omwana wa Mariyamu. Bwe yalinga afa yalinga akiwulira muli mutima. Abawandiisi ba Qur'ani babanga bawandiika ne bawulira nga balina conviction ku Yesu Kristo nga tebalina kumala gamwogerako bubi. Ne bamuteeka mu ssuula yaabwe eya Qur'ani ey'Ana-3 layini ya 61 nga bagamba batya nti Yesu Kristo ke kabonero ak'essaawa ey'enkomerero nti temukabuusabuusangamu naye mukkirize mbu eryo lyekkuba eggolokofu. Ekibateekesaamu ebyo baawuliranga conviction. Ensi etuvuma naye munda yaabwe bawulirayo conviction.
abatamiivu bayinza okweka bbiya ngoze nga kyobagambye mukweke bawulirayo conviction obalaba nga bayita ku muntu yenna afaanana okubaamu yesu naddala ku bannaddiini abambadde sekapulaayi nga naye baliko balaayi abambadde koola naye nga tebalina koolo kakati bwe baba batuukako beewombeeka bwe bati lwaki abatamiivu bamanyi bawulira conviction nti oli mutukuvu nze ndi mwonoonyi ezo conviction zibayo mu boonoonyi Petero mu ssula ey'okutaano eya Lukka layini ey'omunaana Petero agamba ndeka nze nnyina ebibi agamba Yesu ani yamugambye nti alina ebibi omutukuvu w'obeera ng'oyimiridde buyimirizi ne bw'oba tobuulidde enjiri naye nga wajjula omwoyo omutukuvu. Conviction of sin is inevitable to the unbelievers. Muchirowooze, think about it. Chirowooze ekyo, he will convict the world because they have not believed on me. Verse 10, on righteousness because I go to my Father. Kati n'akyukira ekkanisa. Ekkanisa agiconvictinga righteousness. Agiproofinga righteousness. Bassebo ne bannyabo omwoyo omutukuvu bwe adda ku kkanisa agibanja butukuvu alumiriza butukuvu era agitesitingira mu butukuvu ku lw'obutukuvu tagitesitinga lwa bibi agirumiriza butukuvu era kino kye bayita okulumiriza obutukuvu asobola okulumiriza ng'ogenda okukola ekitali kya butuukirivu n'owulirayo ebbanja erigamba don't do it si kyo bw'otakikola n'owulira nga asanyuse essanyu lyo n'owulira nga nalyo lyegasseemu olw'okuba oyisa ekigezo olunyiriro luli mu Zabbuli ne lutuukirira nti 3:7 those who delight in the Lord he will give them the desires of their hearts. Very good. Ng'owulira delight eyo kyova olaba yakugamba bwakabaka bwa Katonda si kulya na kunywa naye mirembe butuukirivu n'okusanyuka kusanyukira mwoyo omutukuvu. Kyova olaba Pawulo agamba omuntu yenna tabamalangako essanyu lyammwe alumiriza ensi olw'ekibi n'alumiriza obutuukirivu because I go to the Father and you will see me no more. Ngenze eri kitange omutukuvu. Therefore conviction waliwo bajja convicting obutuukirivu. Nali siina kufuru ku nnyumba yange nga njagala kugula kufuru mbatuuka bali ekasubi katale abaali basiba emikuku mu katale kufuru neebagwako omwana n'asiba n'apoozinga n'okupoozinga eriko n'ebisumuluzo. Nali ntambula ne mwannyinaffe wano ku church yaliwa worship team bamuyita Florence nendaba kufuru ng'ekuddaawo naye nga wannannyini mugugu akyali wali ng'emuguddeko yeekwesa aweeti ku kiti eriko n'ebisumuluzo empya ennene ate nga nnoonya ssente kula kufuru naye nannyiniyo ng'ali wali n'enjiryawo ogironze oginyaku kiri wakati w'okugironda n'ogibba kati mu kukiryawo ngikuba akasawo naye Florence andabye ne tutambula tuba tutuuka eri ku stage ezidda ennansana ngenda okuwulira emirembe ginkendeera ngenda okuwulira waliwo agamba tobba oli mutukuvu tobbanga obbye awo obubbye bade nga ndi bubi kyeva ngamba Florence kanzizeeyo kufulu eno ate mukijjawo saamugamba n'atulika n'aseka naganze nakulabye nenkulekera omwoyo nakulekedde omwoyo mutukuvu musumba wange obadde obbye kufulu konze nkaŋŋume ngizeeyo abasajja mbagambe kati bwe natuuka wali engeri byekiyayi bw'obimanyi nabeerako mu kibuga natuuka ne muga mwana mbadde njala kumalamu bugayaavu ke bwasibye kufulu eno tewagisibye toddamu kuba kati gano ge magoba gobadde olina okufunako okwata
omusajja n'ansanyukira omusajja n'agamba bw'ati oli mulokole konze ndi mulokole n'agamba abantu bawakana teri balokole naye nze nsisinkanye bwangi oli omu ku be nakasisinkana n'agamba nkubuulire musumba ddala osabira wano emulagirira naga nja kujja mu kyaki ŋŋenda kujja nsabe ŋŋenda kujja nze nkubuulire ensi yeetaagamu balokole ebyaffe bya kiyaaye mmwe mumalako n'otuuka eyo n'odda n'ogimpa kati eyo enjiri bwe nandimaze otuusa kufula olw'okuba ndi mubulizi wa njiri n'enzira okyalakoko abaluganda bannange yesaaba bannange abantu bakooye ebigambo byammwe abantu baagala kulaba bikolwa by'abalokole bakooye ebigambo by'abalokole mugende okuva mu covid mukama nga bw'abayambye n'atulagayo akabonero ayinza n'okuba nga okuleeta masiki katonda yabadde abawa bunnabbi nti you have talked enough emimwa bagigale emimwa bagigadde we are masked eri katonda mazod ewuula bagisibye muwudde nnyo ati kamasiki gwe kogamba katonda wano okoyagala bikolwa emboozi yakendedde mu kibuga kati ayinza okuba akomyawo ffe so tubale ebibala tube omwoyo n'omutukuvu tugenda mumusomangako mpola mpaka kuba twabadde ku bubonero bwe tuze tutambuza ne tusembyayo kano akanene akaffe akakyaki buli omu si byakwekaza mubeere nga bano abasajja bo baddamu batya babagamba nti mwawe mumwe mutukuvu mwakkiriza bamugamba munnaffe wadde okuwulira n'okuwulira tetumuwulirangako ffe n'okuwulira tetuwulirangako kati ate olwaleero ekkanisa musobola kugamba twawulirako naye mwogera amazima ogaye twawulirako naye tetwafuna enjogera ebintu gye mumuyogerako eŋŋamba gye mumugambako mumuyita ekintu ne kiŋŋamba kale ne wabaawo oguntu ne guŋŋamba nga olabira ddala ejjoogo lyennyini ng'olaba temumumanyi gwe mugamba enzija jajja mu mmwe enjogera gye mugyogeramu olaba nga ekkanisa temanyi gwe bayita mwoyo mutukuvu kitegeeza tujja kusoma ku the person obw'obuntu the person of the holy spirit obw'obuntu bw'omwoyo omutukuvu kubanga obawulyanga ga nti kale tujjula mpolampola naddeka obaawo aba aleese kutu oba aba aleese eki oba asookayo kasambi n'agenda yeekutulamu twetaaga okwogera ku mwoyo ono omutukuvu ffenna tumutegeere twebuuza ebibuuzo muddeeyo abasajja bali abaali bamwesibyeko mulimu abantu abeesibakokko ku mwoyo omutukuvu mbabuulira tokifunamu bujja wadde ennugu Robert Kayanja yeesiba ku mwoyo omutukuvu fo oba mwaka mulamba bebiri nga bwamusomesa bwakuba obutabo bwe busaasaana eyo tiiki kati emisimu gwe gikuganze simuwagala wesekiri kwata biri byakusomeseza nabisomesa nasomesa Benny yasomesa ku mwoyo omutukuvu okuva olunaku lwe namuwulira yayagala omwoyo omutukuvu tulabye abantu abaagala omwoyo omutukuvu just obwagazi nga seetaaga kunoonya purufu ndala ebintu katonda byabakozesa baba balina obujulizi abalala bwe mutalina nowanda muga nti mukyukira muli what shows ng'okyukiramu otya bonna abamujjula bagiriranga muli byakola birabika tebiba byakyama ng'akayimba ka mukwano gwa Twin Herbert si byakyama simanyi kuyimba zya mutira oluyimba balugobe katale musumba wabulayo conviction yemu tubate emu tuve wano and yes see me no more verse 11 of judgment because the prince of this world is judged of judgment phases 3 kakati ezo phases 3 musumba kambawe kano tumale agenda convicting ensi kulw'ekibi awo nga evangelism enjiri ebuulirwa ake aba convicting ku crusade abantu beenenye lwa njiri agenda convicting obutuukirivu
ekkanisa eyali ku dispensation ya church agenda convicting omusango ng'omukulu w'ensi eno abikkuddwa the prince of this world the prince of this world prince of this world oli bayibuli gweyogerako mbu agenda kubikkulwa mu kitabo ky'Abasesalonika nya olw'omusanvu 5 oba Basesalonika nya olw'omusanvu nti oyo prince oyo bw'ali bikkulwa awo tewagenda kubaawo kisa kirala eri church awo ng'amaze okubikkulwa convictions zigenda kuba judgment ebide byonna biba bigenda kuvuga judgment day awo dispensation oba oyingira mu judgment. So twagala sumba obasabira. Mukama tukwebaziza olw'ekigambo ky'otuwadde omulungi omwoyo omutukuvu twongera okweggulawo nga tusaba ayo muyinza w'ebintu byonna tondeka ennyonta eyo munda muffe okuyaayaanira oyongere okutujjuza jjuza baganda bange jjuza omusajja oyo jjuza omukazi oyo akiyaayaanira Mukama oyo asetudde emikono gye ng'ekyo kyasaba ng'agamba Mukama nzijuza omwoyo omutukuvu nzijuza negguddewo gy'oli omwoyo wa Mukama tukwaniriza tuwe ekisa tuleme kusirika ku nsonga eno ensi erokoke tuleme kusirika ku nsonga eno ekkanisa etambulire mu butukuvu n'obutuukirivu tuleme kusirika ku nsonga eno olw'omusango ogujja mu maaso omuyinza w'ebintu byonna twala obufuzi twegguddewo gy'oli mu linnya erya Mukama waffe Yesu amiina era amiina. May God richly bless you. We love you so much. Tusinkane ku crusade Rubabu, last chance to the Catholic Church. Amen. May God bless you. Namiro Brenda, thank you. Amen.